Kano ke kayumba Richard Nyago mwafiridde luvannyuma lw'okweggaliramu nga booluganda lwe bagenze okukola emirimu gyabwe. Mu kayumba mwafiridde mbaddemu obusuwasuwa, embugo wamu n'amafumu kunako gasse n'ebibbo. Kino nga batuuze bagamba nti yandibanga abadde yalifuula ssabo. Muliraanwa we Moses Musoke ategeezezza nga bamulabyeko nga yeetoola mu luggya n'emmindi era wayisa akaseera katono bagenze okuwulira ng'akuba omulango munene mu kayumba akabadde kateta. Yagenze uli akuba enduulu, bw'akubye enduulu tugenze okutuukawo nga yamaze dda okujja nga tukyalina ngeri gye tutaasaamu tutaasiza butaasa kayumba tugenze okutuuka munda nga yasiridde dda. Gwali tegukola bulungi ate omwami abadde anywa ku mmindi abadde n'ebibugu bingi n'ebisubisubi mu nnyumba ye kirabika nti abadde anywa mmindi ndowooza akanda ne kagwa ku ssubi eryo deni ne likolera kwe kujja naye nga tayokedde bamwokezza bwokya. Abatuuze bagamba nti mizimu gyandibanga yagimwokezza kuba girudde nga gimukola obusolosolo. Abika omutwe gwe ebyeka biringa bya kika kuba abadde ayambala embugo n'atambula mu kkubo. Nsuubira nti ekizibu ekyo kibaddewo kuba yatwalibwako n'ebutabika naye nga kirabika bya kika. Oluvannyuma poliisi ezze n'etwala omulambo mu ggwanika e Mulago okwongera okwekebejja okunoonyereza okugenda mu maaso.